ngirira kirira wansaawo eryaffe era eby'abaana baffe abato era ery'ebintu byaffe byonna. Owulira ekigambo ekyo abasajja nga banoonya Katonda n'anoonya ekkubo eggolokofu ku lw'abaana baabwe, ku lw'ebintu byabwe ne ku lwaki ne ku lwabwe nga bo. Bigambo ebyo bisatu biddemu mukwano. Olwabirimu olumu awo ne nangirira okusiiba eyo ku mugga Akava twetowaze mu maaso ga Katonda waffe okunoonyanga gyali ekkubo eggolokofu eryaffe era ery'abaana baffe abato era ery'ebintu byaffe byonna. Kubanga ensonyi zaatukwata. Owulira ekigambo ekyo gamba muno oyinayo abaana bo, abaana obalina mukwano gwange, wali onoonyeza ku kkubo ly'abaana b'abato, wali onoonyeza ku magenda g'abaana bo, n'omanya nti abaana bange bano bali 5 Mukama mbikkulira amagenda g'obulamu bwabwe, n'otandika okusaba according to their destiny. Gamba mu Yesu mulimu obugagga bungi. Maama wo bwe yali akuzaala ye yakunogera kyogero ne luggwa, era yagenda ne bagamba batya omwana tumuzadde, ne bagenda eggomba waliyo akakadde, waliyo akaki kambala neegina zaaki za bitundu ne gomesi yaki ya kitundu, n'amugamba ozadde mwana ki? Azadde mwana muwala, muteere mukayayaana, ne kafujja amalusu pu pu. Bwe bamala ne bakusibayiriza omulangira aleme okukola ki? Okukwata. Abatamanya Katonda balina bye bakola, naawe ategedde Katonda olina omusingi olwaleero gw'ogenda okubanga onoonya Katonda, gw'ogenda okutandikako okukola. Gamba ayi omwoyo wa Mukama nange nga nkunoonya omusingi gw'abaana bange abato, omusingi gw'ebintu byange, n'omusingi gwange ng'omuntu, byonna neetaaga amagenda gange okuva gy'oli. Kakati watujja ku bulamu bw'abaana baffe abaki abato, balina omukisa oguteekeddwa batambulirako. Era mu nnyumba mwova, bino byenjagala Mukama akunyambire, bw'ona agenda mu Yeremiya, soko kamale yako tetunabagendayo. Olwabirimu ebbiri. Kubanga ensonyi zaakwata okusaba kabaka ekitongole ky'abasirikale n'abeebagala embalaasi okutuyamba eri abalabe mu kkubo, kubanga twali twogedde ne kabaka nti omukono gwa Katonda waffe guba kwabo abamunoonya, guba kwabo bonna abamunoonya olw'obulungi. Omukono gwa Mukama gubeera kwabo abamunoonyeza ennaku 7. Gamba amiina. Kaakati n'atya mmanyi mulokole waliwo wooteekeddwa okutuuka level n'otya okusabiriza. Ani gwe kyali kituuseeko? N'owulira ng'otya, wandisabye n'okola otya? Naye nga ngenda kuyitawo kubanga omaze obbagamba Katonda wo nga bw'ali owaaki. Bameka nga bamwogerako dde wammwe, Katonda wange w'amaanyi. Omanyi bwe tuba twakalokoka omuliro guba mungi. Haleluya. Ngenda balaga Katonda wange, kati abamu gwakendeera tokyamwogerako. Naye ddamu omwogereko, agenda kujja akole. Ddamu omwogereko, agenda kugolola omuki, agenda kugolola omukono. Ezera baali boogedde ku Katonda omunene, baali boogedde Katonda ow'amaanyi. Katonda waffe w'amaanyi, Katonda waffe asobola, Katonda waffe ayinza nnyo. Kati ate nga gwe baali boogeddeko, ate nga yalina obbayamba, naga naye katunoonye Mukama. Kyova mulokole wa time wootuuka ng'olina okukwatibwa ku nsonyi ku lwa Yesu gw'olina. Si buli kintu kyonna ekiguddeko okubira abeewammwe, munnange ennyumba bagingobamu. Omusajja nno mune yampisa embizzi, abaana nno munnange tebasoma, bookubira essimu si balokole. Era bagamba batya kati yalokoka mungi. Ate gwe bw'oba omulokole kyewuunyisa, ani yali awulidde nga bagamba wakatolika mungi, wa seven sida nga mungi, wa protestant mungi. Naye gwe bagamba kati yalokoka
kuba eno gye wajja mu bulokole basuubira Yesu eddene, basuubira Katonda w'okukola ebintu ebiki ebinene. Olaba tomukubidde nga lalabika takola. Mukuba obugalo busatu mugambe Katonda w'eno gye wajja. Bamusuubiramu okukyusa engero, bamusuubiramu okukyusa obulamu. Kyovula bw'atabukyusa beewuunya kati yalokokera ki? Era babeera bakubuuliriza aluwa asula mu kyaki, ali luddawa omusajja amukuba miggo, ali luddawa obwana busula ku kyaki. Obanga nga bw'onaabeera ne ex wo buli kaseera aba amanya w'otuuse. Ne bw'akomawo ku kyalo abuuza yako akawala bannanga, akawala ke nakwanaawo nga kali eri amabeere gonna gaasowottoka, oza kakyalina amannyo mu kamwa. Nze ntera okubeera naddedda nabeera nga mu takisi ne mpulira emboozi z'abasajja, ye kali kannalumyansa akaliko emyansa nga ku ssomero, mwana baakakube mu ggaali. Munyenye nk'oyo mugambe oyina kugula owinga. Amukwate gwe mugambe you have to grow. Oyina kweyongera bweyongezibwa. Teri agenda kusaasira ng'oli wansi, taliiyo. Era gwe weesaasira olina kusigala ng'oyambuka, olina kusigala ng'osaba, genda mu maaso. Mukama agenda kufukako amafuta ag'omukisa olwaleero. Gamba ayi omwoyo wa Mukama, nange nnina ensonyi wezinkwatira, wenjagala ontolose, wenjagala onzije, wenjagala onnyambe, wenjagala obeeko kyokola otya, obeeko kyokola. Waliwo ebiseera bye nasabiramu essaala kwolwo nagamba Mukama, laba gataliiko nfufu gagenda kwogera. Bakoti buloka bajja omusumba mu nnyumba. Koti buloka baatuleetera nga batubanja obukadde 5. Nannyini nnyumba n'atuteekayo, najja agenda okutuuka mu nnyumba nga mulimu ki TV kyekyamaanyi, ate ki TV kiri kibuto. Ne batutwala ku poliisi y'e Nateete tukole endagaano. Ne ngamba Mukama, omanyi Yesu atubikako kubikako ofuluma ne bagubuuza ovaawa. Naye nga tosobola kulagirawo w'osula. Ne bagaa wapaakinzeewa ng'onyirira, ng'ompaayo obukadde 5 n'oganze golaba nnyirira manakunaku. Yesu akubikkako n'akunyiriza n'akuyamba nga kyagamba ngenda kukola amagaali ga Falaawo nga kuttemu. Nenga Mukama bagenda okunda banza abadde afubutuka waneeno. Kama yebaziwe. Nensaba nenga Mukama zino ensonyi toziganya. Naye ku church waliyo olukuŋŋaana conference nga abazungu bazze nga nze mbavuunula. Naye mbavuunula wiiki namba naye nga tulina ebbaluwa ya court block. Kati nga ndaba ebintu tugenda biteekawa. Sister wange yalina amayumba eyeebulenga, ne ngamba oba mukubire essimu mugambe tugende ku nnyumba zaabwe. Naye nga nakyo ndaba tekijja. Ne ngamba Mukama zino ensonyi. Naye ng'ate bw'ondaba katuuti ogamba waaw, Katonda alina amaanyi. Wiiki namba n'egivuunula. Kama yeebazibwe. Koti bloka abanje bukadde 5 toyi yajjudde, amasannyalaze baagaggyeko, amazzi baagasalako, abaana bali waka. Wali osinkanyeeko ebizibu 6 omulundi gumu. Ani yali asinkanyeeko embeera. Ebizibu ne bikwetungako omulundi gutya, mulundi gumu. Naye wakati awo ne ngamba Mukama, omusajja oyo yali alina ennyumba gwe baali baatuwa tukuuma nga yalabira ddala ffe essuubi lyanzigwamu dda. N'akwata ne baleetanga essigiri ne batandika okufumbira mu mulyango wennyini. Engoye ne bazireeta ne batandika okwoleza mu mulyango. Ekiraga nti okolamu ki wano?
kati ng'alina okusulamu olina okuggulawo mu bisenge najja alaba wagenda okusula kati ng'obaggulirawo ne balaba we batuka naye nga gwe tomanyi w'olaga. Ne ngamba Mukama zino ensonyi